nkyawe ekibi n'abakiikirira ekibi baagulu nga mbazinkiza omanyi bw'obaako n'akagambo k'okwata okakozesa nnyo nyina mukwano gwange bobiyanga no teyasoma nnyo yogolano lwakwekyanga naye ina akagambo k'oluzunke yakwata actually buli njogera bbiri bwemutudda mu luzungu ngamba actually naye nga ka luzungu so nange nakwatayo kano mu busiraamu nti ekintu bwe kiba kikwesitaza oba oyina imaani ngeri strong enough ngemala ekintu ekyo ekikyamu nga kikwesitaza kikwate n'omukono gwo okigyewo oba olina obusobozi naye bw'oba tolina busobozi ate temunsudiya nnyo oba tolina busobozi waakiri kyogereko mu busobozi bwobutono ate imaani yo bwe bannafu ddala waakiri kikyawe so mbasaba mwe abalina obusobozi mu busobozi bwammwe mukole kyemusobola okukwata ekibi ekijo bw'obanga obusobozi bwobutono ekibi ekyo waakiri kyogereko mwe ababaka ba paliamenti mwe bameyazi mwe ababeera ku rediyo mwe abalina amaloboozi ekibi bw'okiraba kyogereko ne bwemanze nkikola kyogereko ne bw'aba akikola munene okwenkana kikyogereko ate bw'obanga oli munafu waakiri ekibi kikyawe oleme kubeera representative wa kibi katonda ayagala fenna nga tuli bantu abeesimbu sobole okumusanyusa n'okusanyusa abantu be viira ddala waggulu bannange nga mbagamba nti munoowe era babadde nze nno nabadde mukambwe nyo nga sinayingira mu easter naye nagudde mu easter ng'obubaka bwa easter bonna bukakanyiza nga nange ndi mukakamu naye mu bukakamu obwo nayizeemu ekintu kimu ti bannaffe basobya era bababuuza era babasuula mu butego so oyo munoowe ni bwaba yasobeza si ye mulabewo omulabe waffe ali omu yenna kyemalira aba n'akozesa bakozese so ku bannammwe ne baba basobeza bwabasisa ebigere nadda emabega tulina omulimu gw'amaanyi ogw'okununula eggwanga lyaffe genda maaso ajja tusanga kuba bangi batereera basobola okutereera tomala budde na bukyayina bigambo bye bingi nnyo ku munno kubanga aseeredde genda maaso omulabe ayagala nga tuli mu kukyankalana kyobola bakwata obusente obutono n'abusuula tetugujubane abanafu b'emitima ne bagujubana n'obwo busente ng'atwala eggwanga lyaffe temujjaamu mulemezeemu tufate museveni lyalina ebyaffe byonna bano bannaffe bajja kutereera webanaaba tebateredde allah n'abatwala mwebale nyo okumpuliriza basebo ne bannyabo mukadde wange omugenyi omukulu nsaba okkirize akaseera simanyi obakeeko nga sekretari jeno bwagambe waliwo ebitereke bitwalitegekedde bannaffe bannaffe abo tetubibawa nti tuli musanyu wabula kubadduukirira abo abaali babalabirira abaami baabwe bazadde baabwe abamu bawambibwa tebalabwangako abalala bali mu makomera abalala baatemulwa twasigalawo ng'abooluganda okukuumagananga n'okulabirira tumanyi katono nnyo ketukola tekasobola kukyusa ky'amaanyi naye omwoyo gwe tukakoleramu tumanyi gwe mukulu so mukadde wange okuba kwe kusiima kosebo saba osiime bannaffe bajje gwe obakwasa entanda yaabwe ey'ekisibo kino yoyo His Excellency Kyagulanyi Robert Ssentamu ya President olunaku olwaleero bwate bwakikoze nasiibulula abayisiraamu ekitebe ekyemakerera ekavule kino nga kyekitebe kyekibiina ki National Unity Platform ekikulu buli mwaka Kyagulanyi Robert Ssentamu asiibulula abayisiraamu ono nno naye akugamba nti yakulira mu famire nga y'abayisiraamu era gye yafuna erinnya ery'obuyisiraamu ng'amanya ag'obuyisiraamu ye Swaibu owaawo nga taata ne maama baali bakatoliki naye ate jjajjawe yamukuza e Masaka eyo yali mukyala muyisiraamu n'ayagala nnyo nti n'abazzukulu baakuza waakiri bakulire mu ddiini ey'obuyisiraamu kubanga ye jjajja yali agyenyumiririzaamu era bwatyo His Excellency bamuwa erinnya erya Swaibu era nga lye linnya lye abamu bwe lye bamanyi kubanga munnange abuyisiraamu naye paadi ku
kuboza kubukuliro bwe yakulira mba Islam chovula anti respecting anye dini ye Islam we waunga te yakiririza mu yabu katoliki nasala ona agamba nti okudiza guba moyo nange neyamye okusibulanga bannaffe bano buli mwaka bwe kityo bwe kiyimiridde ku kitebe e Makerere Kavule Siburuke, pana subuka. Mkasira kano, sibu. Yes, baganda bafa abali ku Mapo Media TV. Musonyi we mutu tusemo college katini. Gundi mashini yafu yabadde eweddeko omuliro. Bagenda butumali dizayo tuvude yati tusose ne tuchajinga adena tobude ne butukwata moko tugenza okudda enya lyoka no muntu tugenza okudda ngate ebimu bituyisebo naye katulabe kale stali kile wanondoza envelopes bane tokaka tokakane shifra envelopes ezo tokakane Sebo president ngabo olungamiza kana abantu bagenda kufuna kamere naye bafune nakasente akabaisa kubanga elisinga leero ekiibo akabeeri yenvutuka ko wano wenyimiridde waliwo abakyala amanya gangete naba yego joeria nga ndi mukyala w'omusibe male Sulaiman Kiwalabi alimu apa prison goba kwata ne bamutaka ekisango kyobwa terrorism Allah musumulule entako omuntu wana nabayambako kutwala amanya kangenze Maria mukyala wa Muyoli Hamidu alimu luzira mu apa prison security munyambe ko waliwo abatandisa ato okujjeno nga tebalinayo mulimu security jango nyambeko wano esawa zino ebirabo ebyo bye mulaba abaganda baffe abasibe famire za baganda baffe abasibe ne baganda baffe abaafa bali mu bawa bintu bya ID atenga ne president yasimi okusibulwa bano bonna abakyala n'abaami bazze kusibulukuka basibulukukidde wano webawa emmere webawa ne paasa security abantu bave ku mmeeza emyaka gigenda okuwere nate tumalija tetumulabangako abantu bave ku mmeeza abakoze ku security abantu baveeyo omukyala kanatabaveeyo bonna baveeyo bamubuzaawo mu 2020 up to now akyabuze Mbobala moyano nyali siti chokanga beba mulina mama nawo manya gameza kimwa bibino dimchara kalamisha wino alichitali atagenda mwezi nyake na Ababwani kali ruddawa abedi anti asaba nnyo kaunta biri agenda weza miyake nina wangu kwa tabiri ya bili mwezi kwa kumi na hukumu nga musangu
mbegu ya tereza wa mkepo amanya agange ndenda kamu kujaste omwana wange ebdala chintu na memo bamu kwa chida mweyo kere ni bamu kwa ya hafitila ya kwa ya hini ya Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amanya agange nze Aisha Kabanda, mama wa Yasini Sitore kwa kwa mmatunga machete. Ali chitari yake na mwiga miyake yena. Shifu la toka kwa hatono. Amanya agange na Rubega Magweti, mama wa Katumba Abdu, beba nje na huye. Shifu la toka kwa wano katono. Amani ya gangi nze na kila Sulaima mama wongi nze na singi kwa umu kakati amani ya gangi nze Sulaima ya kila Olina kulwali lwakutaani lwakutaani mu wiiki eno kansala we waffe mputu gwe bayita Ali yankubira essimu n'angamba nti pulezidenti yatumye gy'oli ne mugamba pulezidenti ki n'angamba pulezidenti Museveni ng'ayagala kuyamba otwale n'abaana naawe mutwale wa president ya kuwomya ne mugamba abaana baafuna obuyambi n'ambuuza ani abawulira ne mugamba nti nze simumanyi n'ambuuza yava mu kibiina ki ne mugamba nti yava waani wa president Kyagulanyi yayamba abaana abo n'angamba kaakati tubafunye tutya kubanga president ayagala kuwa buyambi ne mugamba tisimanyi kubanga abaana basoma n'angamba buzibu ki bw'osanga ne mugamba obuzibu sirina nnyo bwe nsanga kubanga bakiyamba n'angamba ti abaana b'akawuma bonna basoma ne mugamba ennyongo omwana omuyeka atasoma naye abalala bonna basoma n'angamba kaakati noonyereza oyo atasoma ombuulire onkubira essimu nze nzije wano tugende tumupiikinge naawe kennyini tutwale wa pulezidenti asobole okuwa obulambi sobole okuweerera abaana abo basobole okumalako abateeke mu nsuwalensi abayambire ddala paka lwe banaamala kaakati kintu kyakyo kale kibadde kikulu omukyalo nabadde mu kutya oluvannyuma lw'ebyo byonna kyekirungi nti akyogeddeko nga tugenda kuwayo abantu nga basatu bokka abalala ne nabalala kifula biringe nabo because tuyingidde nnyo mu budde Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amanya agange mpitibwa Lamula Kagoya. Ndi muzadde wa Saibu Katabi. Aliyeruzira bamukwatira mbali. Yali bamukubira essimu ne bamuyingiza drone ne bamubika maaso. Naye kati agenda kumalayo emyaka ena. Olwede bamulemaza simanyi kye bamukola omwana awenyera. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Zere mananyo ndogera kumunako. Omwami wange ye Faruku Ssemwa. Mugamba mutya? Bamukwatira kumunako. Bibi abi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ne bw'osanga omusiraamu awagira Museveni. Abaali kaka tuli ku mutwe wulira bano bonna bazadde naye basiraamu n'abaana basiraamu be bali mu makomera Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Imagine ya zaburi ni amini, wa alimukuru wa mulindu wa masiru.
sawe na ichi mwomba mkwata mbani mtika wako le nani kwa mkwara mbani ya liye na hii alichi mwomba sawane mwakani mwakani mchala umwa mwakani mwakani ya mwakani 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 kakati tweyanza tweyanza yege tukena kufuna okwazina wetumala okwazina tusale wetumala okusala buli omu sigala woli buli omu nga tumaze okusala mukiwalimu amazzi agasiibuluka tegaliiwo Sister Rahma mukiwalimu amazzi tegaliiwo haji muwada nku nyingi ndowooza kuba oba oyazinira ddala kuba otuuse ndeeta amazzi agasibuluka ne juisi wali oba entende Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar shahadu la ilaha illallah شهد لا إله إلا الله شهد أن محمد رسول الله شهد أن محمد رسول الله هيا على الصلاة هيا على الصلاة هيا على الفلاح هيا على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله Yes, abatulaba kuma